greed could never hide. Given these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may break, but not you. naye buye olowooza visa zinamala bbanga kyokomawo olw'ensonga mbadde saagala kulwawo obusente bwe nakola Saudi bwe nabukute ne muteeka mu bizinesi eno n'olwekyo we zirwayo babindya. Nawe obadde Saudi? Kale no tufaanagana nange gye mbadde era esente ze naggyeeyo nazissa mu poloti obulala obwasigalawo ne nzimbamu akayumba era kentunze nenteeka muno mu bintu byaffe bino ebyokugenda. Era bwe naatuukayo eri kyengenda okukola ngenda sooka ngule poloti endala nzimbemu ennyumba era ku luno nzimba ya kisajja kubanga batugambye eri tufuna kiralu era kyengenda okukola nze katusabe Katonda atubeere tugende. Kati mmwe muyina chance emu. Muyina chance emu ekisinzo bayamba nti muli bakyala. Abakyala munnange eri Amerika emirimu gye giri mingi atosinga ku basajja. Okitegedde. Era kati ekyemuga simaya myezi 4 sima biki no. Mu mwezi ogwo ate no singa tekibadde na kimubadde mugendera mu weeks nga 2. Just wakuba nti kati ensi gye mugenda muyaba kaguje kyekiraki process ebeera mpanvu biki okola ku bipapula bibeera biwanvu mu kyekiraki nkugambe mwezi. Ate n'ekirala mwataasiddwa ne mufuna abantu abatuufu. Yes. No, because waliwo abantu ayagala okugenda America kyokanagira nadda ku muntu ayagala omutwala mbusimanya ate abadde wano mu Uganda kuva yazalibwa tafuluma nk'eggwanga naye ayagala okutwala America. So nga atenze ne Nelson America ndowooza wano Uganda bwe tusiiba then ne tusula eri waka. Yes. Bana ekyo nga kirungi. Bana nze nengende enyinza ozimba kalina mu. Ate nze era n'omala otutwala ne bimala biyitamu bana ye kirabo kyo tujja kukikuwanga twakatuuka. Aze munange mama wange yaŋŋamba abakyala nina obbafaako nina obbalabirira nina obbawa ekitiibwa era kino just nkikola ku lwa mama wange ate nga muli bakyala nga ye. Yes, nze sina buzibu bambi ekikulu kya batwala ne woba tompadde kirabo just njagala mugende. Yeah, abakyala mbawa ekinnya ekitiibwa era Katonda akuwa omukisa. Mukulu wa sanyusa okuddamu okukulabako banga ddene kubanga nkunoonyeza enfunda n'enfunda nga sikola ki nga sikulaba ntuuke waka tyate yavuddewo namba naakagirawo edi tyate munaayo omusajja zzi ate nga nange sisobola kukola ki kutuukirawo mumu naye ng'ensonga ennuma ku mutima y'okusisinkana. So mu nsonga ezo kubanga ebbanga ntutte ebbanga nga njagala okusobola okunnyonnyola okuva eby'omwana ono byajjawo ne tubeeraawo mu kusika omugwe tusikaasika omuguwa nga nze njagala nnyo okuwulira amazima g'omukazi ono kuba nali ku sayidi nnyo ya mukyala ovulidde ate era omumanyi aludde ebbanga nga mukwano gwange ovulidde kuviira ddala mukulu waffe lwe yavaawo omukyalo yabadde atuyisa bulungi nnyo tetulina buzibu naye
ekyasinga okunnumira naawe kankikugambire wano kwe kudde ebintu kwe kubuulira mu kyalo nti waliwo omwana atali waawo. Owulidde ne ŋŋamba ye omusajja n'awulira ebigambo nga bino n'ataŋŋamba ne neebuuza nti envi za bwereere yabulwabulwa amagezi gaŋŋamba lwaki asigaza ebintu n'akola ki n'atabiŋŋamba. Ne nga tujja biwulira naye nagenza okugenda okuwulira ng'ate era ng'emboozi era ejjanga nenkakasiza ddala mawulire n'agampeera ddala omukyala nti waliwo omwana atali waawo. Awo wennyini baaba ntwala omukisa guno okukulopera ssenkungu ono. Ssenkungu mubi. Ebintu bino byonna bibaddengawo baaba. Ssenkungu nga yekkiriranya ali ku sayidi ya mukazi naye nga buli kimu akimanyi, buli kimu bwe kitambula abitegeera, mubyogerako awo n'akulaga abitegedde. Naye omwami ono Ssenkungu ng'aleka abakazi ne beerigisa nga bwe baagala, ne bakakunze ne bakola buli kye baagala, ne bavuma ne bavoola nga baatambulirako. Ono muveeko kankwetondere ku lw'ebyo byonna byonna ebizze bibaawo nga siri ku sayidi yo naye okuva nategedde amazima kati ndi ku sayidi yo kituufu omwana wali naye ono byagamba olwo nze sitambula n'abamagye kuyambako kuba ndi muntu munafu ate naye yennyini munafu ayagala okuwakula entalo mwannyoko omuwakuzi wa ntalo. Wamma baaba nze lwakuba ekikyannumya omutwe kiri kimu nti omwana yennyini omutuufu atali waawaka ye sinnamutegeera kyekyokka nti yaani. Kakati era Katonda abayambi buyambi nze kasana tegedde nti gwe kwoli nabadde sigenda kujja kuba onwanyisa nnyo obadde onwanyisa nnyo nakati bye biweetonze simanyi nti oba bituufu naye kale kantwale nti bituufu. Nwanyisa mazima nze mwe mukoma okutegeera nze bwentandikira nze mbali mu maaso mu kutegeera mayiro nga 10. totuvumye ogamba vuma oba sibavumye nze kugaye nze nkuli mu maaso mu kutegeera mayiro nga 10. Kalebe nabe mwogera simanyi omwana mbagambye ebintu bingi nga mumpakanya nze nakizuula dda nti waliwo omwana atali waawo nakizuula dda ate era omwana si mulala era naye mumanyi omwana ye Musa. Kiki mwewuunyiza ye Musa nze kambabuulire nze nina engeri gye nkolamu okunoonyereza kwange ndi mbega nkumanyi ntambulira muri bwenti nze siina kye sinoonyerezaako ne taata w'omwana namutegedde obwangu ng'okozesa bungi nze kasantandika ku kintu nina okukiguza kikiddu ekyo kitaata ky'omwana kiddu taata wa Musa. Kiddu kiddu gwe mmanyi oba kiddu oyogera ku kiddu omulala oyo yennyini gw'omanyi kyova olabira ogutimma gwa Musa abikkirira wano ku neefuula omulungi naye alimu ekitima kiri ekyekiddugavu kya kiddu alina omutima omubi aye bwogenda obba tunuulya bwoti oba ebitamatama bino bwe biti ogenda okulabanga era bye bya kiddu yasikamu kiddu ate yamusika busisi yamufaananira ddala. Kakati era kiddu nendi wano ndimu okumulindalinda namutumizza wadde amutegeezezza njagala tugasimbagane muwemukire mwaze mugambi twala omwana we twakutegedde Musa wo mutwale njagala muwemukire baaba ndi mabegawo. Kati kankubulya kiddu amazima tegeekweka ne bwogakweka otya era wakiriga osobola okugatuulya ne gakufumita ne gavaayo ate amazima obulimba busooba nnyo ne bumala ne butuuka gye bulaga. Ekituufu ennaku z'omulimba zibanga za mubbi bazigattangana. Kakati bulijjo nkumanyi kiddu naye olina ekizibu kye wateeka mu maka gaffe. Ate kizibu ki? Lwaki tonono omwana wo obadde omanyi sibimanyi obadde omanyi nti wabikweka nnyo siribitegeera bulijjo nnoonya ndaba Musa embeera ze size embeera ze nnoonya taata wa Musa paka olinda kikuguddeko nti gwe kiddu naye bwavu ki mbeera ki eyekutuusa okutusiba omwana tukukulize tukuweererere tukukulize tukulabirire paka kati lwaki tonono omusaayi? Kati kankubuuliremu bino byaffe nga basajja
byenkumulya bya kisajja kikulu byaffe nga omanya abasajja bwe tubeera mu bulamu bwensi. Bwe nafunira Musa waaliwo ebizibu. Jjukira Musa oyo okumufuna nali nina omukyala ewaka, ninayo omukyala omukyapadola. Abakyapadola obamanyi bakambwe musibu tebeepankwako nakukwata ayinza okuluma n'akuttirawo. Naye bwe nfuno Wakati weyo kalayo ifaanana bwekyo kulaka kyako ate owasa okukyapadola kati baana tumuzaala bafaana batya ndowooza nsiisi. mwami Lutaaya tonkuba nnyo, naye mu kufuna omwana oyo nali nina omukyalo oyo mukyapadola nga bwegambye nga nayo n'akawala akalala, akawala ne kafuna olubutaavu ne kazaala, mu kuzaala ne kafa olunaku lwe kazaala. Naye kati omwana ono muteekewa mutwale musuule kasasiro nga tekiikole musuulewa wekwogeramuko ne Kivumbi n'aŋŋamba omwana mumpe. Jjukira ne Kivumbi yali ayagala nnyo abaana n'asitula omwana ne mumuwa n'amunkuliza era nange Kivumbi n'anzaalirako. Kati yafa Kituufu kitalo nnyo kitalo ddala. ne mukazi wo oyo mukyapadola wo mwemanyi kye mugenda okukola. Njagala okukola enteekateeka ositule omwana omugye maka. Omwana ffe tumukukuliza n'enteekateeka egaba ebyobugagga. Omwana akuze amanyi wali weewa ebyobugagga ateekwa okufunako. Kyekiseera omwana amanye nti wali talinawo mugabo gwe. Kyekiseera amanye nti mukulu wange si yali amuzaala. Kyekiseera amanye nti gwe kiddugala bulaka kyako gwozaala Musa. Erinnya kiteekemu ensuusuubo bulaka kyako kweri. Osinga olw'ekiddugala okusinga kyako kye nandibadde nkuyita. Ate olabika n'omutima gwo obuddugavu obuli kuliko n'omutima gwe guddugala. N'omwana oyo mulaba naye omutima gwe si mulungi yatwala mutima gwe kitegeeza naye abikabikako naye omutima gulabika mubi. Olaba abadde agenda okutwala ebibugagga byaffe nga temunyega tumugabanyize. Wali Musa yavuga yafuuka na muganzi kuba tebamanyi mukazi oli mubi nnyo. Omwana ngenda mutwala naye process nnene. Saa zino wengamba ositula Musa omujja ewammwe ngenda yita mu bintu bingi. Jjukira kati waŋŋonge ngenda tandika nti ogamba nze ekika kyange ekyaba kiddugala nti twala process egenda kuba nnene. Tebikyankwata gwomanyi bwotwala omwana wo oba okyusa mannya oba togakyusa oba okyusa ddiini oba togikyusa oba okolaki twala ekyana kyo. Ngenda sala amagezi ndabe bwe nsitula Musa mutwale. Mwami Lutaaya noonya ekirabo kye nnyinza okukuwa, noonya ekintu kye nnyinza okukuwa mu bulamu bwange nga nze kiddugala sikiraba. Musajja gwe Katonda yakuwa omutima omulungi. Mwebale kunkuliza mwana bulungi mukuziza omwana kati nkuwa eki naye kankukwase Katonda akumpeere ky'osinga okwagala mu bulamu. Teweetawaanya kati kiddu bwe nkutunula bwenti nentunula famire yo kirabo ky'oyinza okumpa nze Lutaaya, kirabo ky'oyinza okumpa ekijja mu kye tukukoledde. Omwana gwe watuwa watusibako watuwerekako nga wanaku bunaku ati kyekirabo kati kyennoonya netumukuza. Senga tubalira sente ki tuwe sente bwezi so oyina sente gy'osobola zijja mwetunda mwine ekika ne musigala nga mufunye 1% ku sentezetulabiridde omwana. Tolina kati gwe kyokola tolina kyompa. Kyekirabo ky'oyinza okumpa kiyinza okuba ekirabo eki kyogere kati nze nkikuweerewo ngende nkiyiribe nkireete nkikuwe ekyo kiggwe kyakutwala mutabani wo Musa. Ekyo ekirabo ojja kuba onkoledde. Teri kyenkwagaza ate nkwagaza ekyo kyosobola okutuwa. Tukuliza omwana ekyo kyebalize Katonda. Fukamira fetu omwana twamukuza kati fetumanyi tubale tuyama masikiini w'amasikiini. Webale nnyo webalire ddala kantitenkanye ndabye entwala gye ntwalamu omwana wange. Kyetaagisa naye nyinza n'okukuyambako ne mukuleetera naye obuzibu ekyabulaba wakyali wamu. Musa anakkiriza okumubatiza kuba yakulira mu Busiraamu. Omwana mu Isiraamu simanyi oba anakkiriza ne mutwani tumubatiza mu Katuliki. Zikiddu ndi musajja mu Katuliki. Kati by'oŋŋamba nze binkwatirako. Gwe twala mwana wo mwe mutetenkanye gw'omanyi otese na mwana wo bye munaakola. Omwana ngenda mutwala kati kye ngenda okukola ngenda situla ekika tutegeke embuutu evuge nga ntwala Musa. Mwebale nnyo mwebalire ddala kuza mwana. Omutwala ddi? Saawa yonna. Kati nga bwe nabagambye ebyange bikolerawo. Sabagambe nti ngenda kulaba Kiddu maze omulaba
muwunzise mutya mufunziza ne muza mukasonda ne munyigiramu ne mukalyamu ne mugaba Kiddu twakutegeera omwana Musa wo omutandise otya kyenze bwe ntandikwebula ne mugaba omwana Musa wo kyetukwagaza kimu gy'omusaayi gwaffe gutabangula nambuli amazima gonna n'agamalayo engeri omwana gye yajjawo awo engeri lwaki yajjawo byonna n'abiŋŋamba nemugaba omulimu ogwaffe twagukola kuba ffe tubadde tuwola masiikini w'amasiikini kakati engeri kati twagala weetongole omwana omusaayi gw'okutwala atwala butwazi talinayo kyaleka kitya okubaako nekyatuwa abakuziza kati gwe wakuza ddi ye kati kyakwa kikyosubira kati oyo Kiddu kyomusuubiramu okukuwa ye kati gwe wakikuwi ogabana kuki kiki wakikolerera ki jawo buluvu ekikulu nze ekibadde kisinga okunnuma atwale omwana we kubanga omwana abadde agenda gabana ebyobugagga bya mukulu waffe ng'ate si bwa musaayi gwaffe ekyo kibadde kinjijira kibadde kinzita ekyo si kirungi olaba badde basobola n'okumulonda nti ye musika ne tusikirwa omusaayi ogutali gwaffe kubanga bamwesiga buli muntu amwesiga Musa abadde asobola okuwamba entebe ya mukulu waffe n'asikira ebintu ebitali bibye kati nze nkukwasa omulimu gumu njagala otandikirewo kutandika kutambuza lumbe ku luteekateeka kinjagala otandika okukola kati nze baba tewali buzibu era nze nga bwokyogedde kati gwe mukama wange kalokkiriza kati ndi naawe ndabira wala eri mujja kuntegeera naye lwakubanza enkyeraliikiryamu akantu kamu kaliwa omukyala ono ateekwa okuba kyayina ebyama bingi okusinziira ebbanga lyasirikidde ekintu kino baaba omukyala ono akyayina ebyama bingi ebyama nange ndowooza ayinza okuba nga abirina kati nange era omuyiggo omulala gwe ndiko gwakunoonyereza kufeffetta ndabe ebyama ebyobugagga bya mukulu waffe wano ani gwe yateresa wano yakigula kiri mu mannya gaani ebintu bwe bityo manya batubagula ebintu nakiteeka mannya amala naye nga kiki ate kivumbi yagulanga ebintu kakati kinjagala gwe mulimu gwensigazza yensonga lwaki ŋŋaanya okugatta emirimu ebiri ogw'okutambuza olumbe n'ogw'okunoonyereza kuba ogw'okunoonyereza mukulu kati kola ku lumbe nze kole ku gw'okunoonyereza nja bizuwe twaki nange tongasse ku mulimu gw'okunoonyereza ebyobugagga gwe tonoonyereza kola ku lumbe olugwo mulimu munene nnyo tojja bigatta bibiri yensonga lwaki nange nsagadde bigatta bibiri gwe tonoonyereza nze kanoonyereze kasita ekyo gwe okimpadde nze ngenda kukola nga kyobbuŋŋambye siina buzibu kale kuŋŋamba ti byonna mbimaze nga tuteekateeka deeti ya lumbe ate naawe omanyi mu nsonga ezo omanyi bulungi baaba ndi tiimu yu kale nange nakuse tiimu yu mujja kuntegeera mpola naye nkubuulire ssenkungu mpulira ekintu kino kimumazeeko emirembe lwaki mu baana bonna era Musa mu butuufu mbadde ekintu kino nga mpulira gye kinkasuka ku baana ababiri bano Waludda oba Layani ne Kalayani naye Musa ono nedda mu butuufu mbadde ekintu kino nga mpulira gye kinkasuka ku baana ababiri bano Waludda oba Layani ne Kalayani naye Musa ono nedda nze nkubuulira mazima nti mbirabye emirundi mingi manyi ne gwe mmanyi nga nnyina ne gwe mmanyi nga ye nakaakati ali mu busika yabutuulamu naye nga si waawo ssenkungu mu butuufu ekya Musa kyo kinnumyemu kijja kukuluma naye kijja kuggwa leka tutambuze ensonga kwe tugende kirina kyakukizaako My own son, my own son, you shine in the darkness, strength you will find. My own son, stay true. The world may break, but not you. Lutaaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son
the door.